Bakuweereza obuyambi wa bana 10 mufunzo era wa bana nga 10 sente zonna nozeekomya si bwe kyali ekikulu kyali nti omukyalo omukyalo okumaaka mukakikazi wali mudaaki nga ye mukyalo wa profesa wange yali profesa wange mu Holland banakolera doctorate mu Holland ekinyumya naye nakizuula nti nakizuula nti mu Uganda eri abaana bala nali simanyi kyakulagana n'abaana abanaku naye nga n'amaka agasukka enkaaga mu India kwe twamala okukwanagana nezijja nezigulawo amaka ekasubi omukyalo oyo omukyalo okumaaka wamutegerako nti yampeza eya tiketi mu kudduka kwange natuyamba nnyo okukuŋŋaanya abaana naye nga abadaaki batuyambako abaamerika batuyambako olwekkanisa zinakyali yange eyo mu amerika kusinga sose zessente zaalinga mu Holland n'amerika kaati emyaka gisusse 10 kasooka nga omukyalo oyo afa bwe yafa ne bajjawo komiti nga bagamba nti fulawo waliwo omusajja yaddawo mufulawo ataamanya buyinza bwa yusufu abakyala omukyalo oyo omu n'agamba nti waliwo abaana betuyamba bayambanga abaana 2-5 kinetuwulira waliwo abaana abalala 15 abatayambibwa baamerika ate bayambwa naffe kirabika ng'abaana abo abalya ku ssente z'abaana baffe bwe tulabirira nemugamba kituufu kubanga abaamerika balowooza nnyo mu big figures banzukama kyereti yongeramu abaana nga 3 mwaka kugenda okuggwako ng'abali bayamba abaana mu Uganda kati bayamba abaana bali mu India oba Latin America naye nemugamba nti mu kalisa yaffe y'abaddugavu mu maka oyinza okusangamu abaana 10 nayenga kitaawe abaana tasobolawo kulabira abaana abo 10 naye akabeerawo ke balya kyakubiri abaana abo mumaze nabo emyaka abalala 10 abalala 5 sinza ali kubajjawo kimugende naye ku ssente okwo tufisa yo omuzungu mu ndowooza yalowooza waliwo sitwa mane zenfuna ku baana 15 okutuusa lwe bampita mu conference Nairobi nemugamba tekisoboka mwe muyinza okujja nemugoba abaana mu home naye nze omwana gwe nzije ku kasasiro sinna bwe mugamba mumazina bwe ebbanga kiddayo kubanga addayo addawa talina maka ekyavaamu ne basazaamu ssente zaabo abaana ne bagenda ne bajja ku luguudo ne bakola demonstration abuno ku lwabwe ne bakola demonstration ne bagenda ne ku embassy ey'abadaaki ku kiwanuka house awo omusajja n'avaana abagamba nti banna nze ebya NGO nze nkola ku bintu bikolagana na gavumenti mpozi omusajja ekintu akiti akitutte okola research ku mukyalo oyo neyali chairman ne basanga sinze yali abba ssente bo yebali bagamba nti baweza ssente mu Uganda nga tebaziweereza baweerezanga ssente mu biseera ebyo za school fees ezijja omulundi gumu myezi 3 naye nga ezemmere tezijja simasisikaza naye nga siye mukyalo oli kubanga bano bajjamu nga komiti kale abantu bakirowooza nkinzinalinzibassente oluvannyuma lwa taata wange okufa emyaka yafa nina emyaka 6 maama wange yali mukazi munaku nga awaka alima mmere yakulya takola talina mulimu nga bw'omanya embeera ey'omukyalo awo maama wange bwenasigaa ne maama wange nemba nga maama wange talina ssente zikola ki zindabirira bulungi naye nga yali yawulirako ku mwami gwe bayita Sempangi akola ki alabirira abaana bwe namalawo emyaka emirala ng'ebiri awaka oluvannyuma lwa taata wange okufa nagezaako okunoonyereza ennyo okulaba n'atuuka ku bantu ate abaamutuusa ku mwami Sempangi so yeyo embeera gye nayitamu paka bwe bampandiika okubanga banyingiza ng'omwana azze atalina buyambi ayeetaaga okuyambibwa nembanga nyingizibwa mu maka
aga Africa Foundation naye nga natandikira seta gana makagali seta je natandikira era namala webbanga tono nnyo ne bantu wala ku somero ne ntandika okusoma oyo mwami oyo muzadde amba muyita simanyi saba yayi tebamutegera naye bwogendo mumanya muzadde famu baakuzizza tukimanyi nti muki muzadde ebintu yabikwata mpola mpola kye mumanyiko tamala ganyiga hayata sibira muntu konda kuki umutima ayagala okuyamba buli muntu katonda gwa bakoze eki amusozesiza kubanga nangi samulina akunti na luganda lwaki dwa dulia lwa musayi nolo kuba yibwa alabe ekitone ekiri muntu ayagala okikola ki okijjayo ye kyekyo kyaliko ekyo kyo kimulimu era ekyo nkirabye nyayagala nnyo kulakula nyaki abantu era ekyo yakikola munze ziyangulya ne tiketi okugenda mu America ebiseera yali mu gavumenti kantu kano nino kajukira wanga yampereza mu commercial bank zinalisi gena ngako na mbanka ngako manye wavuka nchime dollars okay ampandi kide barua atinga nzimanyi kuru nesoko zikolachi zira bako ampa genda ochime ampandi kide commercial bank hey ningena nini nyonyi na kasawo kange okay nini nyonyi ngenda kolachi usoma ugwa mu winter joto berangana niyo geze kolachi kusoma kugamba musajja uyu katonda ina kye yakola ki nolicho fetu libibala amaka gano change jukira konti gali ya amaka amanene amanene nga muli abantu ababulinzikirize yenjawulo abana ababulinzikirize yenjawulo nga muli mu abana abempise ezenjawulo nenga fenna tuvudde makaka genjawulo nenga tuzze mu makagamu amaka gano gali mwesomero gali mu amasomero aga primary area secondary necha echali ekirunje nnyo mu makamuno twali abantu abava mu bifo ebyenjawulo nga tulaba tulinga esubi lya ferikoze eki eri tuweddemu neche ekyenjawulo nnyo ku makagano kyenzijukira nti amakagano gatukwatanga ddala omuzadde boyinza okwata omwana wo gwozadde gwokedde ku macha nozala n'omulabirira n'olabanga asoma okumulabanga afuuka omuntu agenda okubeera ow'omugaso mu ggwanga abaana betwajja ku luguudo banki nnyo abasuka akakaaga embeera yaabwe nga osanze omwana ono ku luguudo nga tumulowooza amufisha olaba nti avudde ku luguudo awedde yayayuka naye ekyewuunyisa abaana abo munda yaabwe abalina ebirabo talents nga nefuwadde nga zagenda nga zoononeka naye omwana w'okuluguudo namusanga nga mugezi nnyo mu bya science mugezi mu kubala mugezi mu sports kubanga balisobola kudduka mangu ku speed tuweebala kubeera muyaaya oteeka okubanga mu birowoozo byo oli very very fast noisala nze nali nva mu baloda obwana bubiri ne bwompitako bwali bubiri kano kayete eno kano kayete wano akayete eno nekakoona wano bwebutuuka wali mpozi ka alex kaliko mumakaliko ekatwe naye agamba ndi munne waako nti awuyo seya ne bwimirira ne bwegamba ha dadi onaku nga lubiri n'olwaleero konzi ki ati sente zaffe zigenze okukwata wano emitwalo 20 temuli muwadde waafu nibanamwegamuli bagezi munzijeko sente nga siwulira ne mbuddiza emitwalo ebiri bwajimba bwansaasira gyonuseya alex oyo n'amaliriza okusoma alex n'agenda esomero linekumpi neseeta n'amala n'agenda mu magye kali musawo eggulu mu north yali musazi wansawo yasoma n'atereera abaana bano abayaaye benkolaganye nabo okumala ebbanga banaki banjigiriza omwana omuyaaye alabikanga omusiru ngaomuti naye balina amagezi mu mutwe omwo omwana wa fomu kafeero namujja kasasiro kati ali nowe asomesa abazungu abasoma obwa obusawo kubanga bweyagenda mu europe okusoma obusawo nibamusanga nga batandise okujjamu haniya
yenga jamu hani ya mungeri je patamu somesa kataba mugobe nyo mwana muyaya bamugezi eri mugezi mu bizimu mubelala ne batamu gobe ne bamulekawo bwakuma ono mu Uganda nagende mulago nagende mbuya mbandi bane mukono nga abayugoslavia batuse ne bangamba bagala omvuko ono bamubuza nagamba kye bakasasiru ne kitufu ne si kye bali banonya omufuno bamuzeyo kubanga njawo kimanye nkyabeeru tebaagala kuzuukusambwa zigize kize base kuba nali ndowooza nti batukuba mukoledde fuba okumuzaayo naye kibanoonya nti omwana mugezi era ti asomesa waabwe wano omufuka ekatuwe mmosa bodeya yafumbula kini yakola eki helikopita kima mubbanga awo miliyoni singa 15 olowooza kyali mu Uganda oyo bamutwala obaali nowo wali Sweden naye yakola ekimotoka naye bamutwala kati tufuna okwekolako era wano ffe tetugenda kusomesa mu luzungu twagala kusomesa mu lulimi olwaffe kubanga mu China bw'aba akola ebademoka zakola tazikola muki tazikola mu luzungu bakolera mu luchina lwabwe omujapani omuyangamba nti ffe abajapani ffe tusinga obusiru mu nsi yonna ne mukopa ffe tuli namba one njatulabeko bakitada kitufu nti omuddugavu tasobola kukola kajiiko ati sikola bukozi tasobola kukola kuuma akakola akajiiko yensonga lwaki nze namala mu Amerika emyaka gyange mukaaga naye emikwano gyange ngensembaga mpagala okukola vocation nesibye ebintu bino ebyaki ebya bulijjo twaga tugezee kutaba amagezi gafe gakomana nadde amagezi amazaale abaana batagenze nnyo mu universities ojja kubasanga ngaati bana bakubakozi wane katwe era abekatwe njja kubesibako nnyo benjagala okujja basomesa mu vocation yaffe eno ebintu ebiremeddwa okusomesebwa mu university ekatu babyekolera waliwo n'abantu bano abankwasa ennaku bamukwata nga ajingirira ebiragala aye ne bamusiba oyo muntu mugezi nnyo baali badde bagakyowa lwaki oko bino byojingira jangu tukutwale tukujjemu byojingira tukusomesa amagezi amatuufu bokola sementi oba okola eddagala ati basiba basibi abantu abo tubeetaaga kubanga ye brain ebetandisa okulowooza kilwaki nze seekulira sementi nagezaako nabeeraku waatuuka njagala kwebaza olwabukedde kubanga luno lubadde lunaku lwaffe bukedde atuuseeko entanzi mu kitundu gye banzaala era neewuunyiza abantu okulengera mukyala Bridget nebaga nti wuuyo tumumanyi ekitegeeza nti midiya ekoze omulimu mulungi nnyo neekirala twalyegendereza nnyo wano nga mu Buganda mu nsi yaffe wano omuntu okubaako akantu kaakola natassa nnyo sira ku byabufuzi nzijukira lumu Pulezidenti Museveni yagamba nti abasinga wano obugagga bameta bamadivani tebali mu byabufuzi banne emirimu gye bakola tumekulowooza nti bwe sibeere mu gavumenti ebyange biweddewo ebyokukola bikyali bingi mu ggwanga lyaffe ebyokulima tebinaba kukwatibwako tukyalina potential mpisi vano mu Uganda n'olwekyo nze ndowooza nti okwekolera n'okuba nga tugenda okunoonyereza ebinaateekawo emirembe ebinaleeta abantu eddembe n'ebyenfuna libeere nga yennono kitusaako essira mbebaziza nnyo bannanga babukedde n'abalabi ba puroguramu eno yabukedde TV binyuma tobukedde TV twewaayo okukuweereza onyumirwe ate era nga ddala bw'oyiga oyo yabadde Reverend Kefa Sempangi olaba abantu bamanyi okutetenkanya embeera omuntu n'abeera nga ye yeeyubula bweyubuzi asobole okujya mu mbeera eba eriwo ye tayeesiba ku kintu abadde amanyiddwa nnyo nga omwami yatandika okuyamba abaana abali ku nguudo byamwogerwako mwabiwulira saagala kubiddamu n'abeerako minisita kati mu kiseera kino asazeewo agamba nti kanyingire obuweereza bwa Presbyterian obulabika nti sibupya nnyo mu Uganda lwakuba abantu tebanaba kubutegeera kati lwaki sikusiibula naye gwe abaddala babukere TV eno ddala Reverend Kefa Sempangi kiki kyomuyigiddeko akubiriza abantu okuyambagana oba olina ekitone toweekusa ggwe nga wekka nifaayo okulaba nti n'abo abali awo ku bbali bayambe osanga nabo baliyamba abalala abaliddawo tuleme kubeera nga tufaayo okwekusa feka.
kale mkwano gwange program ya fewete wetambule.